This is the final channel B in the know. Lele nakuzomwezi kuminatano. Nakuzomwezi kuminatano. Mwezi gwakusa tu. Omwaka 2022. Omanyi 2020 yali ya kuata mutwe. Na 2022 gwe mwaka gwe tulimu. Mauli na agenda ku. Honarebo Kato Lubwama. Honarebo Kato Lubwama. Mauli na mabinyo alitaki mudua lilo. Konya taki. Nga Yetaaga Saala. Omukulu Kato Lubwama. Azafuna obuzibu n'obulamu bwe mujjukira n'ekisanja kino nga kigwako kuva mu kisanja we yayingirira Paalamenti n'ekizibu ky'omutima abamu ne balowooza kaali kabadi yali azannya buzannyi kuyingira mu Paalamenti neera ne Paalamenti ng'egwako Kato Lubwama ebbanga eddene erisinga yalimala mu ddwaliro nga alina obuzibu n'olubuto waliwo kavidiyo akafulumye nga kalaga Honarebo Kato Lubwama ng'ali mu ddwaliro ettaki afuna obujjanjabi era nga bagamba Saala zokka ze zeetaagisa kuba omukulu tali bulungi. Of course nga social media wojimanyi mubeeramu emitima gyonna naye waliwo era abamu abagenze ku page eyo nga bagamba Kato Lubwama yakuba nnyo people power. Bannaye aba people power kituufu nti olumu abantu basuka we balina okukoma mu kulumba pulezidenti n'okulumba ekibiina naye ndowooza kuba mutima mulungi muno abeera alina obuzibu n'omusaasira kuba kino ate kisobola okukyusa endowooza ye naye n'amanya nti nno byabadde akwogerangako mu butuufu si bw'oli just mbeera akwawukana mu byabufuzi mujjukira n'omukulu gyakana n'adduli we yafuna accident era president honorable Kyagulanyi president NUP yagendayo n'amukyalirako kyokka ng'abadde amaze ebbanga ddene nnyo ng'akuba Bobi Wine ne people power ye naye we yafuna obuzibu honorable Robert Kyagulanyi Sentamu president yagenda n'abeera nga amukyalirako era ndowooza abasinga aba people power beewuunya. So honorable Kato Lubwama mu butuufu Yetaaga Saala alina ekizibu, ekizibu kirabika kiri ku lubuto. Waliwo engambo ezaali zitambula nti oba ebyenda oba biki byafunamuko obuzibu naye nga essaawa eno alitaki gy'agenze ofuna obujjanjabi obw'enjawulo era nga Saala zokka ze Yetaaga musajja wa Katonda. Munakatemba mukuukuutivu nnyo yayimbako okuyimba simanyi oba mukuukuutivu naye nze mu drama namukkiriza nti musajja mu butuufu ali very interesting. Gamawulire agatambula era tumusabira busabizi Honarebo Kato Lubwama asobole okudda eggulu akomewo wano e Uganda abenga atambuza emirimu gye mpola. Mukwayongerayo Ray P yatandise okulumbibwa Bubi nnyo oluvannyuma lw'okubeera nti timu Ray P yavaayo ng'erwana nnyo ng'erwanyisa omukyalo oli akumunga bagamba nedda Ray P tasobola kubeera nga Bindeeba bwati bwe yakola bwati bwasazeewo nga kino nno oba kijja ku ndabika y'omukyala nga balaba nti omukyala munene nnyo omukyala omubamuyita omukulu naye penge avuddeyo n'agamba neebaza mukulu Bindeeba olw'okubeera nga tavudde kunono alonda bulungi nnyo era n'ateekayo akafaananyi ka RP nga talina makeup n'agamba mu butuufu okugyako makeup naye omusajja atambulidde mu lujiri lwe rumu. Olutalo oluliko ku social media lunene nnyo naye endowooza yo byebyobugagga byo oba bwe bugagga bwo oli waddembe okubeera nga ofuna endowooza yo. Onaku lwajjo twabadde mu kkooti, si mu kkooti, twabadde ku law firm ey'omukulu eyasazeewo okubeera nga annyonnyolerako oba nga alwanirako omwana wa Bindeeba, omwana wa Akumu okubeera nga afuna omwana ono okubeera nga afuna babuyita ki obwenkanya oba omukyalo ono naye nga akubeera nga afuna obwenkanya era kati ensonga zino mujja kulekeraawo okuziwulira ennyo wadde ate ku social media ko ebifaananyi bikyagenda mu maaso mujja lekeraawo okuwulira zino ensonga mpaka nga tuyingidde mu mateeka. Bannamawulire ab'enjawulo baalopebwa okubeera nga bakola stories ez'enjawulo ezaali zireeta amawulire ago nga Rape ne Bindeeba bagamba balina engeri gye babavoolamu ekintu ekitaabasanyusa bulungi era emisango ndowooza nagyo gijja kubeera nga kigenda mu maaso okuvannyuma lw'okubeera nti omukulu oyo muhumuza yayingidde mu nsonga ezo ze zitambula.
Anyongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwa real estate business mu ggwanga Uganda. Gwe nalina akasente ng'okakoze nga mu butuufu oyagala ka investinga tewaliwo safest investment nga real estate. Real estate osobola okuzimba, osobola okugula ettaka, osobola okubeera nga oteekamu ssente zo. Oba tomanyi kyakkola kati obanga oli mu long distance otokolera waka, the safest bet funa ettaka lyo oliterekemu ssente zo. Emyaka eginaatambula ng'esatu oba ena ojja kubeera nga ssente zo mu butuufu zikoledde ddala ssente ez'enjawulo era nga tokoze ki, tofiiriziddwa nnyo okuba mu Uganda business yo yatabuse business kintu kizibu nnyo. Era ntambula ne munnaffe Dr. Senjobe Richard onono nga ye wa Biva Organic. Biva Organic bebasalawo okubeera nga bajjanjabya obutonde. Gwe wenna ali eyo ng'oli naye ekirwadde kikulemeddeko, gendayo Dokita Kasitono omuliramu nti no mu butuufu kino kye kinnuma, sinus zinnuma, olususu lwange lulina kino, waliwo abasajja waliwo nalabyewo bakayito ba wake up call. Okitegeera ojja kubeera nga ebintu ebimu tebyetaaga ddagala zungu, byetaaga eddagala eryaffe ery'ekinnansi nga Biva Organic weeyingirirawo n'ebeera ng'esobola okutaasa mu mbeera eyo. Biva Organic basangibwa kwa Access Building, just opposite Hotel Sojovaro, awo ku ngalabi, eryo ekkubo eririko engalabi za Kabaka. Ku ngalabi awo w'ogenda osobola bakubira ennamba y'essimu 0752602427 0702 75 4502, abo bannaffe aba Biva Organic bw'oba oyogera nabo. Egendayo tujja kubeera nga tweyongera okubeera nga tutambula nabo ebbanga lino lyonna. Biva Organic benekakasa bwe bituuka mu kujjanjabisa eddagala eryaffe ery'ekinnansi, eddagala ery'obutonde. Gendayo benga osobola okuyambibwa. It is the final channel, Be in the Know. Amawulire ago getukuwadde just gade gakagwawo, twagala tube nga tugakuwa. Tujja kubeera nga tusobola okubeera nga mutuufu, tweyongera nga tukuwa n'empeereza yaffe. Olaba nga sawundi eteredde ekyuseemu, sawundi ekyuseemu lwa nsonga gye tubadde tukolera. Twafunamuko obuzibuzibu, COVID ngawo obumanyi, kampuni bw'etyo n'etundibwa, kati kitegeeza tulina okubeera nga tukola nga tufuna ekifo ekipya. So sawundi ejja kubeera tutawanyatawanyamu, naye ekyekukakasa nti ebbanga lyonna lyonna ebbanga eritali ddene nnyo tujja kuba tutereezezza sawundi oyo era nga tutambulira ddala bulungi. Kuda final channel kw'oli, nyongera bwongezi kujjukiza subscribinga, commentinga, sharinga, ebeera ng'oteekawo engeri gye tuyinza okukyusaamukko final channel. Ne mbajjukiza nti no waliwo channel gye tugenda okukola, channel ejja kuba ya comedy. Tujja babuulira nga etayimu eyo etuuse, mujja kubeera nga musobologenayo ne musubscribinga, mutuwagire mu ngeri emu oba endala. Twagala kubeera nga YouTube eno mu butuufu twongerako ku content mu Uganda. It is the final channel, Be in the Know. I'm Zanero and I sign out. Nzo mwami anyambali de shorts. I'm telling you, you feel like your heart is going poop, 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 poop. And I'm not talking about like long shorts. I'm talking about like short shorts. And you know how the weather is like. Abaana abambala obupale n'ogamba ono mu butuufu abaana ennaku zino bwe babagendako out oba bupate obwo ntera okulaba oba bupate mu gardens oba biki ku biiki, omwana omulenzi ng'abawala ebasiba rivansi n'ogamba bannaayo omwana asibye ekintu, n'abaana abalenzi bafunye akakodi akapya balina engeri gye basibamu ensigo za ffene oba ez'ovakedo, n'ogamba ono omwana teyeeyabye omusajja watumbira n'akola atya. So lake baba zagambye abasajja ng'abo ffe betulaba ne tugamba iyo omusajja ate akoze atya, bo bamukyamulira ddala bamumalamu amagezi. Kankwe ka video kano akalake baba zinga nnyonnyola ku mbeera eyo ng'agamba munnaye nze kasita oyambala short oba ompisizza ddala bubi. Njagala kumanya ndowooza yo ku stori zitukoze olunaku olwaleero, gwe ky'olowooza ku stori zino onteerako comment ne feedback, like, comment, dislike, byonna byonna bijja tuyamba okutereezaamu. Waliwo ebizibu ebyatuguddeko ne tubeera nga tulina okukyusaamu ku nkola yaffe. Kibi nnyo nti rediyo gye nkoleddeko ebbanga bambi yatundiddwa, kati kitegeeza nina okubeera nga tufuna ofiisi za da final channel empya, naye tujasigalawo nga tubaweereza mpola mpola obulamu bwe butyo. COVID watyo watuyisizza, abamu emirimu tulina, abalala tetulina, kampuni nnyingi zisigalawo nga muno mwe muli
Shoprite, Afrisero, Katinafe Hoti. Webi tuwe bidi tuja kubatuwa updates. Ezita ambula mpora mpora. Na yenga chobo manya da final channel yote jia kugalao kachivechi kachivechi. E jia kusigala ngege na maso nge kuweleza. Nyongelo kujukizanti ya maulega figa nunga kutusi wako. Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full battery asset business Mugwanga Uganda. Basa angiwa Kampala Road Mabidiz Level 7. Wamune nasara kumastore opportunity bank building Level 2. Wajio kubasa anga. Kwa zese nambazo sibu enzo. Ngova kubida ko obengo sovolo kumanya ABC inga wo. Oba genda ku kwate simu yo, wale ukachua rakodi yako kukula bao, katunuze mwe simu yo, obengo sobolo kufuna updates nize mba siku wade, wano ku Home Connect Properties Uganda Limited, benesiga, wechitu kakuchari yo estate business Mugwanga Uganda. Ene nitamula ni wanafa wa Biva Organic, Biva Organic iba nubasa angiwa ku Access Building just opposite Hotel Sajavalo, Uganda, Lubaga Road yao kuungara biwo, tuka ongo buza Biva Organic, obengo buza Access Building, ojia kubelo sobolo kufuna Dr. Senjobe Richard, abenga sobolo kuja njabia, ebibala ebyobutonde eddagala lero nali abutonde kitegeeza side effects ziba ntono genda yobenga ojjanjabwa tukimanyi bulungi waliwe endwadde wano mugwanga Uganda ng'eddagala ezungu lyo alira bikalyaziremwa endwadde ng'ekiwanga endwadde ng'ekisu tosobola gamma tyogenda kwe kubadde yovemu ekisu nedda sebo waliwe ebintu ebimu nga byetaagira ddala nacho organic products katonda ze yatonda so Dr. Senjobe Richard ke kakodyo ke yaleta na biranga sobulo kujanjabya obutonde kuwana oli kitonde so wakoze so obutonde nga olabe ensolo zibere yo muttale ne zili omuddo ogwenja olo wali olabye ke mbwange eri omuddo no gambe mbwe yagale nyama che chijili so omuddo chiba kino katonda yatondo mubiri gwo muntu nga we kugenda organic gubera bulungi nyo so Dr. Senjobe Richard ojja kuba omusanga ku Biva Organic, esangi wa Access Building, just opposite Hotel Sajavalo, omu ngalabi, kankuwe kizampo ya ngalabi, wogamantu wala kura roundabout ye ngalabi, oboza wa Access Building, ojia kuba osanze banafe aba Biva Organic Health Products, let's go nacho. Baina gift organic cream, yono nga mwe avaline susu, susu embalabe, abantu abe yeru suza, abolususu ne utandiko okuwunya, abantu abalina akasu, okula waliwo okula, kafuka dikakulemera mupaka paka, egenda ku Biva Organic, Dr. Senjobe Richard, ajja kuba asobola okuyamba. Enamba ze simu, 0752-60-24-27, oba 0702-75-45-02, gift organic cream eyo ejjo kuyamba gwe aina obuzibu bwonna obw'olususu. Genda yo ku ndwadde zonna ajja kuba akunyonyola kuba ye musawo mutendeke we bituuka kukozesa natural products okujjanjaba endwadde ez'enjawulo. It is the final channel B in the known. Nyongera bongezi bajjukiza nti banaye mu subscribing, mu commenting, mu sharing, mutekeko like ne dislike we tulina okutereeza tutereeze naye nga we bityo ebiri. So it is the final channel B in the known. I'm Zanero and I sign out.